Wembe. Njagala akalulu n'obugalo obwaniriza n'abakyala. Wembe. Kantwala omukisa guno ogwebaza abatusanyusizza ku mukolo guno ogw'okwaniriza n'abakyala. Era mutulaze essanyu lya nsusso ne mutulaga obw'obumu obw'oku buwembe. Era temujjanga okwo mwongere amaanyi n'obuvumu obulaga nti n'abakyala waligwa fena tulaki abawembe mwebale kujja mwebale kwagala buwembe nga sinabagenda wala kansooka okwebaza abantu bano wammanga. Kamulali wampa n'abakyala ebirungi byonna byokoze ku buwembe obuwembe busiima. Sawula wampa maama n'abakyala ebirungi naye byonna byokola mbimanya. Kiso kya mbuzi wampa maama nsiimidde ddala. Gwogugwo kuno gwa lugambo era ndi mukola enteekateeka ezikugoba. Bukedde butya? Wampa maama n'abakyala siibikolangako yabindeetera ow'ekitiibwa gusingidde ddala. Ebirungi byonna byokoze ku buwembe obuwembe busanyu. Wulira tewazibaba amawulire amalungi ge tunaatera okufuna mugamanyi ku buwembe kuno. Amawulire amalungi ge tuyina gakudda kwa mumbejja. Amangu ddala nga yakatuuka ajja kusanyusibwa n'ogumu ku mizannyo gyange egy'obuwangwa gye nsinga okwagala. Abawembe mubeere bulungi. Ochali kufeni. Okimanyi nti omuzannyo n'abakyala gwe baddayogerako kigwo. Kiso, omumbejja ye yafumbirwa. Kati y'ensonga lwaki omuzannyo ogwo gwateekeddwa. Bw'oyogera otyo nkutegeera ekitegeeza nti awangula ekigo yatwala omumbejja.
kakati olaba bwe mpangula ekigo n'omumbejja ne mmwewangulira. Ekyo tekisoboka ssebo. Ati lwaki? Kati ssebo nga bagamba nti Ssaabawembe kiso kya mbuzi nga bagamba ajja abuuze ku bantu. Ng'ovaayo. Nga nzija neeyolekera eri abawembe. Abantu bayinza n'okudduka. Ate nga balagawa. Goli mubi nnyo guli. Ereka naawe. Mu buwembe mwonna nze nkyasinzeemu obubi. Gw'olaba mwakufaanana. Totaddayo na kirootako. Onziguddeko olutalo. Genda ku mirimu gyange. Onkanze mbadde mmanyi. Waliwo ekiguddewo. Luwedde. Wangi. Okimanyi nti okwagalana nga tetunnafumbiriganwa musango. Kati bwe guba musango nga nkwagala nze nkole nti. Ekyokola okimanyi? Olina kulinda n'enkula. Nze ntereka okwagala okuli mu nze. Ninde gwe paka lw'olikula. Wabula Luwedde ekiba kibe. Nange nkwagala. Choka gwe. Wende. Wembe za muli. Ala mukazi watwalaje? Abula ine ndaku. Wembe. Kati mwamusekachi. Naye ganda lyo ina nemsebe muri. Simanche bakoze chisemera. Jireke tofayongera kuwamwe yange. Tofayo kuwafe tuina nyingi. Osobachi. Amazi ngenda kutumika lwo. Muzayi nonye nsuwa ngende ku luzzi. Kyetagisa kusoba. Wena ogenda webwana bwana wangu olubo olubbi. Kira bagwaita amazi. Yangu amangu. Atolwe yo jakunda. Mumuyinza okulowooza nti mbalimba naye kyekibira magamaga maama kyantiisa n'okusinga nawe mulowooza kirimu ebitiisa bingi sokoleke ekitegeeza be bakyogerako bituufu ate oba bagamba nti teri muntu yali akiyingiddemu n'akifuluma twala eri ebyo bye mwogera bya bulimba nze nsobola kigendamu n'ekisenyamu enku kazi bagamba tebakifukaamu nokifukamu nno n'ekifukamu mweyinga bannange ebyo ebintu bituufu olaba tata yatugaana kisemberera mbu ne bwekwata jinja n'olikasukamu likuddira laba nno kyolaba nga lidda litya wabula mpulira n'ebibuuzo byammwe bye mwogera nze binyiye nyeze n'okugenda ekyawakana kuteeka kyatategeera mumuleke
Bangamba nti ekibira ekyo kirimu agasolo aganene mbunga gawanvu tosobola na kukituuka ku mutwe nomala ogendayo obugenzi bwoti ng'ebyo byagambye neba bweyinda yabaaki nze mbadde manyi oba kiki kyekesesa bwekyo tokanze onkanze Ye mama, walabye n'abakyala engeri gye yawaanyeemu taata. Leero Nabalenga b'osinze kwetegereza kitaawo. Nze ndaba abantu bonna n'abakyala yabawaanye kyenkanya. Nedda maama, n'abakyala yayogedde bulungi n'agamba nti sawula ebintu byonna by'okola bimanya era mbisiima. Ye maama, abawembe bonna ne bakuba engalo nga basanyufu. Abaana bano. Nabalenga. Wangi taata. Jangu. Tulwaga amazi akali omugateke mu nsuwa eri endala. Wanyanda bijja ku ngasi yange. Wai. Tunajikuma nga yajiteleka. Omwena akasali. Kulirya to yenjuka kate muri ngasi. Yani ajikuterekera. Akasali nakasali ke. Lemo kije munja kazi. Obadde mbabuze kasi yange eruda atamusobola kuŋŋamba wange watesese kasi. Nze atata mumanyira nze bweyinda mbakuba. Mbakuba nze tamumanyira njo kukuba ekasi gwe. Njo kukuba ekasi. Njo kukuba ekasi gwe. Omulabi. Twala mulinawo ki? Kakati gwe ngoyo mwala akwagaza ki? Sina chenira. Atatoto ndimba tonimwe mwata ina chanyiza kutwa. Gutugwe atamanyi. Naye ate bw'oyogedde ekyo. Munzijukiza mukwano gwange edde nnyo nga sinawa na kufuuka mu mbowa. Yayina akawala kayagala kati nga bw'omanyi amateeka g'omu buwembe nga beeyagala mu bubba. Kati nga bateesa beesange ku luzzi. Omulezi yasookayo ku luzzi. Oluzzi luli waliko amakubo ameka? 2. Ery'ekyengulu n'ery'ekyemmanga. Omulezi yasookayo ku luzzi. N'asena amazzi agelaba omuvubuka omuwala tajja n'agamba akasooke atwaleyo akome omulungi ogwokubiri n'ayita mulyewa luli yayisa mu ly'ekyengulu kati ayita mu ly'ekyemmanga atwale amazzi kumba omuwala ajja ku luzzi ayita mu ly'ekyengulu osegeera bw'atuuka naye asena amazzi alaba omuvubuka tannajja n'agamba kansooke ntwaleyo amazzi nkomewo kumba ate oli akomawo otegera ono ayise mu ly'ekyengulu atuta amazzi ate n'oli akomawo ayita mu ly'ekyemmanga kati ate omulenzi atutte mazzi ayise mu lyawa mu ly'ekyemmanga omwana naye n'asena amazzi agenda omuvubuka tajja n'agamba kansooke ntwaleyo amazzi ngenda kudda omulundi ogwokubiri n'ayita mu ly'ekyengulu kumba ate omulenzi akoma omulundi ogwokubiri ayita mu ly'ekyemmanga baasula beetooloola nga beetooloola era omukwano gwabwe gwakoma bikyawo nga buli omu yalowooza yalimba gwe Wala gwe nabwe buli omuntu abwanyigira munne. Nkugambye eddako mirimu gwe. Wala gwe. Kati mbokoyi. Abla lwedde dduka. Ongobye kuveeri. Akodduse kokka. Abla lwedde owenyuka olinga kaweewo. Nze mbadde njala tudduke paka eri waggulu tubambuke tukirye twambuke. Ng'ani adduka paka eyo. Eh. Lwedde nze nkooye. Kakati
luwedde neerabiddeyo enku zange dayira leka naye kamenda nzinone nkusitule luwedde onsobola nsitula luwedde tatawuyo luwedde dduka ayi nziruka kingaye tulabye okola kino wembe byebiki saga nono osonga ki mukulu munnange kaka abaana nkola ekyebakoze ekibi nebeera mukakama eri abaana nzikakkane muki ensonga nawe oziraba gwata kimanyi ku buwembe kuno kive omwana okufuna olubuto nga tafumbiddwa oyagala omwana wange attibwe naye onookizako nobakambuwalira obusungu tubira kigina hasi kambula gwatawulirira mutabani wo gwe nabalenga mpitakwaka gotukolagawo eri olagawo nabalenga gambika enkuza yazi kukyabira gambika yangu azinone azinoneki genda jokazi mukyabira mukulu munnange obusungu olina bulungi abo obwana obala bakyali baana bato webale kimanya nti baana bato kale biki bakola watagala bazanya batyo gwe wali ozanya mbuto wazanyanga otyo twazanyanga twegoba
N'abakyala erinnya lyo gwani? N'abakyala. Lwaki bakuta n'abakyala? Bawala bato bampita n'abakyala kuba nazaalibwa mu luli olulangira. Oluvannyuma lw'okuba nga Ssaabawembe yaliko mu kiseera ekyo yali akisizza omukono n'ab'eŋŋanda ze n'abaana be bonna. Oluvannyuma olw'olutalo olwaliwo wakati w'Abawembe n'Abasenene, ng'era mu luli olulangira nze nali mponyeewo nzekka. Olw'Abawembe nga bateesa nti bantuze ku Nnamulondo, awo ne wabaawo okuwakanya okw'amaanyi okuva mu bika eby'enjawulo, naddala Abasinja n'Abadingidingi. Era okukakkana Abadingidingi nga basinzizza amaanyi nga bataddeko owaabwe, naye aba yaakatuula mu ntebe bw'ati gye wava okubwatuka kw'eggulu okw'amaanyi. Mu kutya okungi bagenda okuzza amaaso bati ng'abadde atudde mu ntebe afuuse mu yonga. Kutya okungi gye wava omusajja atamanyikibbwa n'ansitula n'antuuza mu ntebe. Abantu ne beeyongera okutya ne bafukamira wansi ne bakwata mu maaso. Naye waba wayisa akabanga nga tewali kintu kyonna kibaddewo, abantu baatandika okunvunnamira. Era okuva olwo essanyu ne likomawo mu Buwembe. N'abakyala sijja kutuula ku ntebe yo. Omumba wawu. Muyisewa Kuwanka kisebo. mulese eki? Tulese makula. Makula. Naye olulala bwe muwanga muyingira musookanga kuyita. Fe abamu waffe bazibu nnyo. Kubirawo effumu kitawo n'anyiiga. Fe abamu watuli bazibu nnyo. Kati mwamusa kati. Tewali. Olwangudde. Wabula muswadde. Ani aswadde nawe muswadde? Muswadde wange muswadde. Mukedde butya. Yakaanaako. Tufumpuliranga kandi mutima muno mutima. Bannanga akaanaako. Kana. Wanji n'abakyala. Mwebale kuleeta makula. Ale n'abakyala. Bawala. Wanji n'abakyala. Mwe mwafumbirwa dda? Nedda n'abakyala. Mbadde mbakema mpulire. Omanyi si kirungi mwana muwala kufumbirwa ng'akyali ku luggya lwa kitaawe ne nnyina. Mu Bwakabaka bwa Buwembe buno gaba mawemukirano. Era temukkiriza abantu bonna abababuzaabuza. Bawala, Wanji n'abakyala. mubeere bulungi.
Bulabe guluwedde. De mwana gwe nkukyaye. Nedda nabalenga onkyawa. Onsonyi. Nkusonyiye. Sijja kuddamu kubakanga. Kamwana gwe tukanze nnyo. Mutidde nnyo. Omusajja yatuyiseeko mudingidingi. Vaawo naawe nga tewakyali mudingidingi mutuufu. Feka naawe nze ndewedde ddala ekyo ekifuba nga kya mudingidingi. Tokyayinza kufuna mudingidingi mutuufu kubanga amawanga gonna gazze geezaalamu. Kati gwe bw'olabye ekifuba n'olowooza nti bebo si beebo. Oba oli awo ne? Wanyi taata. Mwandese mu nnimiro. Kati mulwo nomutudde butuuzi. Bana tukyawummulamu. Amazzi mwamaze togaleeta. Tetunabagaleeta. Kati mulinda kyogera okuyita amazzi. Mukimanyi njagala amazzi genda kunaabako ngende embuka. Musituka bagamanya ati mulitira amazzi. Katanze nkoye. Gwe mwana wange njagala obeeremu amagezi uli mwana muwala. Saagala obeera mpisa mbi. Njagala kubeera nga lobunani nga sobola kola mirimu. Oli mwana mulenzi. Oli mwana mulenzi. Kabe kasinge kwa bado chimana amazi. Mwangu wati kwa yangu mkomo kumbe. Twakugamba akakawalo katuwa mwebani ulira ndo bwabuza ffe baani ffe basselulungi b'oku buwembe. Tubawonye ennaku abana ogwe saagala kutumanyira. Twala erito tutiisatiisa ewammwe temuli banako. Saagala kumanya. Ewammwe temuli banako alikukanga ate ogenda kukola kyo. Ewammwe temuli banako. Saagala kumanya. Luwedde baleke tugende. Atidde bategeda mukujigira. Ani atidde? Otidde. Otidde. Nedda. Wemba mwagala byakulwana. Wantuveewo tukirye ku luzzi. Tukirire ku lujju nkunyige. Tugende. Tugende. Luwedde wepa. Tugende ku luzzi. Kale. Kati katulabe. Anasinga. Bayinda.
Agala kunepankira. Nabalenga. Wanyi mama. Jangu. Fana balenga. Wanyi mama. Lwaki nkuyitanga towulira yitawo wano. Nabalenga mama nzija. Lwaki nkuyitanga tompulira mwana wange. Mama bansonyiwe. Wanyi mama. Kirire emmanga eri oletereyo muganda we bombo n'omululu. Kale. Ate yangu wako. Kale mama. Oze. Ye. Nzobedda nkulinze. Anti mama wadde antumye bombo. N'omululuza gwakyolaba omanye obulwadde bwamunyiikiridde. Musujja gumuluma. Era tugenda kwesuubaamu kati ngende. Kale. Oba gwe obusookako. Nedda. Ombolise mukolo gw'ekyembu. Sokolinde. Jangu. Benyuma. Benyuma. Nencha tunesu. Nencha tunesuba. Gende. Nkuwerekere. Abatudde mu Kristo. Twegobe. Twegobe. What? Go to the down. Ali ate omulwadde. Omulwadde mwali omwo obumuluma. Bamukamulidde ku bidagala. Natumye muganda we emmanga agenda amuleetera eddagala ng'obulwadde bumutabukire. Naye mulinze mulabako. Olaba ntuuse n'okukkirira ngende mbyereetere nga simulaba. Akola byotyo obutta. Owa. Owa. Obukuluma buga. Ogambe Nabalenga amutumye budde ki? Namutumye dda. Nabo omwana tugenda mukolera kyoyo. Ono omwana atandise okumera. Kakomeo ngenda mumenyako amagulu. Kuva omulaba.
Wembe nyoko yakutumye budde okulaki. Tata na wansi. Wansi. Tata watandika donna nagira wansi. Va mu tata watandika donna nagira wansi. Bakutumye budde. Kuno nomutuma tawo. Ba otangamu. Tagala. Utaka kumela maka kamu. Kati gomu saja. Bafuga maka. Nenda tata. Wacha ulia nyoko. Nabuchu okola kiwano sakugama okujja wenkolera gwesabu omaze bbanga kinga tojja waka lero bwafuna omubano olowooza nti olina kusulawo makaago